Poliisi okutuuka okununula mmotoka ebbiri n'ennyumba kiddiridde Lubega William okwekubira omulanga mu kkooti ez'enjawulo nga bawabira baganda be okwekobaana ne batwala ebintu bye mu lukujjukujju. Ne baganda be okwekobaana ne bajja ne bafa ebintu byange, amaka gange n'emmotoka zange n'ebintu by'omunju. Oluvannyuma lw'okubayita mu kkooti tuwoze ne bagaana. Motoka ye eyekika kya safu namba UAJ6S esangiddwa ewa ssentebe w'ekyalo Bulabukalu Deo Jjuuko mu disitulikiti eyewa Kisonga eri mu mbeera mbi, ate endala ebadde ya Mark 2 namba UAK 319Q so nga n'ennyumba ye esangibwa mu zooni ya Ocheng Enansana mu disitulikiti eyewa Kiso. Kigambibwa nti abooluganda bano okutuuka okutwala ebintu bya Lubega mu mwaka ogwa 2009 kyava ku kumuteebereza kwekobaana ne Nakajumba Juli ne babba obukadde bw'ensimbi 2009. Atwala poliisi ya Old Kampala Nyamisango Diana akulembeddemu abasirikale ne bawanyondo ba kkooti era olutuuse mu zooni ya Ocheng ne bakubira bannyini bintu ebibadde mu nnyumba eno essimu, olwo bawanyondo ne batandika okubifulumya ebweru. Wabula emmese etategerekese w'evudde ebunyizza abadde basomba ebintu emiwabo nga bangi bagitya nga bamu obwedda bagiyita mizimu gy'abooluganda ba Lubega. Abatuuze ba zooni ya Ocheng bakunganya okwerolera ku poliisi ne bawanyondo nga bwe babadde bafulumya ebintu bya muliraanwa waabwe. Uwanyondo wa kkooti Mugisha Andrew oluvannyuma akwasiza Lubega ennyumba ye yadde ng'atwala ebyokwerinda mu kitundu ekyo asoose kugaana kuteeka mukono ku ndagaano, naye oluvannyuma akkiriza nga ne we tuviiriddeyo nga Lubega ataddeko kofulo. Anda wange kulikagayaye naye munnaye gogumangango musajja owulidde andiwadde babitwate bikomyewo kasita tofa tusolyaga abo tofa tuka kulyengedde. Ate poliisi ku kyalo Sekiwunga egumbye mu maka ga Monica Muhire agasangibwa mu ggombolola y'Essisa nga bamulanga kulyazaamanya Charles Mutasigwa obukadde bw'ensimbi obusoba mu 10. Muhire yeesibidde mu nnyumba okutuusa poliisi lw'evudde mu maka ge ku ssaawa nga 5 ez'okumakya n'alyoka afuluma okuteesaganya ne Mutasigwa. Sulaiman Mutebi ne Rebecca Nakamebe bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.